Ebikujjuko ebyokujaguza olunaku lw'abasomesa olubeerawo buli nga 5 mwezi gw'ekkumi mu nsi yonna. Emikolo emikulu wano mu ggwanga Uganda giyindidde Kololo era ng'omugenyi omukulu abadde omukulembeze w'eggwanga Yoweri Kaguta Museveni. We need teachers for history to know what Napoleon did and what he did here, what he did there. Mongeri yemu Trinity High School e Masajja nabo bajaguza olunaku luno lw'abasomesa era nga akabaga akabadde mu kibangirizi ky'essomero lino nga bano basaze ne keeki okwebaza omutonzi okutuusa abasomesa baabwe ku lunaku luno. Abasomesa ab'enjawulo betwogeddeko nabo batubulidde nga bwe bali abasanyufu okutuuka ku lunaku luno. Nga nze mukulu w'essomero lino Trinity High School Masajja, olunaku lwaleero lwanjawulo mu bulamu bwaffe ng'abasomesa kubanga lunaku lwaffe olw'ensi yonna olw'abasomesa. Musanyufu ng'omusomesa olw'olunaku luno okubeera tinaffe tusobola okubeera nti olowoozebwako ng'abantu okutuuka ku lunaku luno olw'abasomesa kinsanyusiza nnyo era mpulira bulungi. Omukungu Muyunga Steven era nga yatwala ebyenjigiriza mu kisaza kya Ddondo aliko obubaka bw'awadde gavumenti ku lunaku luno. Ekifo ky'omusomesa mu Uganda kisaanidde okubeera ku Mwanje nnyo. Bwe tuba tulowooza ku bakozi ab'okusasula essente ezitegeerekeka, omusomesa yalibadde ku Mwanjo nnyo kubanga tewali kikolebwa nga tekiteekeddwa teekeddwa oyo yasomesebwa musomesa. Njagala okusaba gavumenti eno efeeyo ennyo emanye obukulu n'obuvunaanyizibwa bw'omusomesa, eveeyo ekole ku ddembe ly'abasomesa, okole ku misala gy'abasomesa, ekwatireko amasomero g'obwannannyini, ekwatireko abasomesa ab'obwannannyini. Abayizi ab'enjawulo boogeddeko naffe era nga beebazizza abasomesa baabwe. Nebaza abasomesa baffe abatukoze obulungi, abatusomesezza obulungi era nsaba Mukama abakuume. Leero lunaku lwayo tukimanyi bulungi nnyo olunaku lw'abasomesa mu nsi yonna era ng'ekindeese wano eno kubeebaza buli musomesa ali eyo nkusaamu ekitiibwa kubanga omulimu gw'okola gwa maanyi nnyo era nsaba Mukama akuddizeewo. Twebaza nnyo abasomesa bonna nabye batukoledde era nga mbagaliza olunaku olulungi olw'abasomesa. May you enjoy your day. Lubega Sadati, Delta TV Amasukuru.